tuluwa no kukatikati kwa luwa paka we tugenda okukolera tugenda nyumya mne bachali bange bano bola baba nyumye mijozi ya Man U nabalaje bali musijimanyi ono wase no yetamanyi bya mizanyo jasi yamba demu bwambazi bano bengedo kunyumya nabo nako lwalero bagenda kutuwendoza yabo kukibuzo kino nako lwalero twagala tubuze gwe obo ogoroza Premier League agenda tandika kunako lwokutano twagala otwe predictions zo bani abagenda okutula ku top 4 ba top 4 twe timu nya ezigenda okulembera ligi okategedde nsoka ne Man City ndeta Liverpool ndeta Man U ne Arsenal kale kanjiteke.